Mwemele kutuko bila, nsubila mwini mwini mwenaje mwini Obula mboga machi, balamsi za ituku time Obanyo kufuwa kunubuga taba nubanji Nazo hundo kusinga nako kumchala wa bawa Omchala bawa la nachitete Nachitete no Yaze moge janga bochulida Nachitete no yomuku banda bata andikila ewa igofu imba Revival church ye, revival band Na imba, then jiaveyo Sabula bawa na mkulachi, na mtakinga over na mange chintu abukwasaganyi zako omchalo twasembe okumulaba nga akoze ere mbozi nezitinga nawo nebagamba labika ene kyuka nti atabala isabula yali amugamba nti akogemu nti agala bakazi banene nga bwafaanana era yafuna ebizibu binyi ne sabula awo omujjukira ebyaliwo bawa omukyala simanya bawa ayenze kuku yino omukyala bawa yatawukaduka n'okwasa ebintu nga kijjanduwa nti yasanga Vera nechitende ne sabula nga munnaki bali mukwejjanja bamulwadde mu studio ate nga bali bwereere okitegeera kinono kyabutabulira ddala ate nga kimunyiiza ne babanga abecyanga mukawo Vera nechitende sabula n'abanga abulabulabu naye oluvannyuma Vera yalina okudeewa sabula kubanga ate sabula bawa yali awadde Vera obusingi obwa music waliwe nakizuulire nti Vera alina lubuto neera kwayaganya okumbula nanyini lubuto olwo naye nga yangambye nti anytime agenda kubazaala olutu olulizo kyavudde ku mikwano gye omwabadde bakkano n'abalala abamulangidde mungaludde okuzaala n'abagamba ndi lubuto katumulabi n'ebigambo ebikugenda enyonyolako about ebigenda maaso ku music we ne career gye buli nemwamiga n'ebirala bwe twogera ku music fraternity Mr. Pastor omugenzi Yiga Augustine yakikola music abadde amusupportinga mu bujjuvu yadde tena kyadalekayo bayimbi bangi bomenshoninga nga 15 directly nga mikono gye nga ye yabakwatako ndi n'omu ku bakyala be yaleeta ku scene nga ye mukyala Vera nakitene nkwaniriza nnyo oli otya bwentyo ekisooka obuze obadde obuliddewa nze nga wendi sinabulako obadde osirikiridde nga muki ku scene zaffe z'amawulire akwendi nnyo Okay. Music ye jali. Okay. Kwanza siri wa maulile. Wewe nkuita X wa bawa chiba chibe? Ani? X wa bawa. X? S kitegedde. Bivuze nani? Okay, nja bivuza manager ngabo agambi. Vero na chitende. Kubade kusaga mkatini. Tuogere kati kumwamiga. Okutandika okuyimba watandikira mu revival? Natandikira mu church before okay. here. Okay. Naliko mchachi, ingira unaimba, ngulimwa na mto mchachi, noimba. Okay. Then, waliwo pastor wa Isaac bilango ku radio ne ku TV. Nagamba yagala abayimbi. Then, na unalima zo kusoma. Ni Damali. Damali nakubya na ngamba. Damali chilabo yon house car. Okay. Nanga no neno pastor iga yagala abayimbi. Nenzija, nenyimba mu. Nitutandikira abantu bena msinkana. Loja no yima no qualify ngo gena band. Amid singoli mu band ya revive ya 2W1. Birunje chibi wasanga band ye. Ebirunje bena sanga mu nti ne oba waito sobola. Bali ya ku encouraging. Okay. Nti osobola. Osobola. Okay. Eri abayimbi bonna eri omuntu atamanyi pastor yiga music. Gwengo muyimbi vaola na chitende nti chakoledde. Nze pastor gayampa omusinji. Yamvumbula nti so kuyimba nangamba so kuyimba kino so kuyimba kiri yes yakuvumbula nakuteka yamvumbula then nayongera yo mpola paka sawa zino wendi so byosolo kumujukirako byabiri wanga gomano mwa byaso kumujukirako nti pastor iga ye muntu ali open baba anjogedde ke kigambo ngago wachinjogedde ko ajja bunji nagamba Vaya ola no chimanyi gundi yakogedde ko bati nebwa. Ema yakugambye wote. Ema yakugambye. Yangambye kwa position ya chino na chino ngali open. Tetali tanga misange echo. Cha malanga wo lugamba. Okay. Kati ngoli wabagenda ko lugamba chimanyi bajja kungamba, oba bajja kugamba omulala. So kati chaletawo obumu. Obumu. Okuchokoyogera ko. Nga omuchokoyogera ko nayogera ko. Ajja kujanga muri mu meeting ya gambe. Damali, wayogedde kati no gamba Osirika. Okay. Yeah. I made that cause. Ya pastor, nsaba umusabire Sara. Pastor iga chenso okumusabira sawa zino, kama Katonda mu musimirembe. Amu musimirembe. Omoyo gwagula muze kisa.
Amina. Uwafewa pasta yega wada mikono ja? Nafewa pasta yega. Eja bau? Haa. Nagenda kwa mu New Eagles. Neva mu New Eagles. Tuzamane imezi nga mkaga. Neva yo, nengwa mikono ja bawa. Ewa bawa briefly. Nevia semba yao? Nevia semba yao uchi. Bawa checha ukura one bawa? Na ya ukura one bawa? Kwani ya wagamba? Tituwa semba. Owimanyi vyo nevia yao? Ndi musabula management. Yesewe, ya mkuru digi bawa. Ochaji ndi munze simaje mubija ne unyiza nokwewonya. Bwo bwo uri de bozi gashita busota bwe girlfriend wabo anebira da mucharawe. Nze ndi musabula gwechomera. Kirali 5 nebi ali wokale. Ebi byali byo nebi singa nabiyogera ko nembi maliza bulungi nnyo. Aba fans bange bali contented. Bali contented. Yes. Kite ko chali ne bawo. Nabeka ka otwala bo kose. Wali obadde ki? Nali nkoze exercise ninga kati njaa kusalamu. Nekati, kwalantini mwana tuli ya kati. Wana batu gama, ntibawa ya laga laba chara batono. Kusara waiti. Echo sichimanyo, jachibu mbuzako na heza sichimanyo. No chiduse budusi? Sichiduse na hii sichimanyo. Okay, that's wonderful. Nyimba chizo inao currently? Olimba rupia yu tuina. Tuina, olimba yu tuwa hiriza pasta higa. Baruita olimba tata. Tuwa ulikoza neda malichilavu. Kwa za video ya na kuwe full moral. That's wonderful. Thank you.